ebyamala ebirabika alina okwogerwako kubanga aba w'amaanyi okitegedde kyekyogo kyange kino mukwano gwange olina ebizibuzibu kati mu abali e Bulaaya mukwano ogenda kufuna ddi omuddo gwaffe guno ogunaabe ogenda guyenga ddi like seriously mulimu abaami abamu ng'omukyala yafuna omusajja we ne baagala ne bakola n'emikolo gy'embaga gababadde bamu emyaka mingi naye nga mbutufu tagenda kusobola kuyenga ddagala kuli nabo omusajja agenda gamba omukazi mulogo kakati ebintu nga bino omusajja akolaba kunaaba kasabbuuniko tamanyi kiti kyonaaba ekizigo kyakola kwesiga kizigo si bye bino mbugenda ate oyenga eddagala ekyo nkimazi tuzze ku manpower size abaami abalina akasumuluzo akatini okikiitanya kakikiitanye omukyala takuwulira takuwulira takutegeera kwega omunyiiza omujjaku waya omuwa ssente bwazirya bwazitwalira abavubuka abato bwazikujjako bwazirya weekyekinge jangu wamama nanyu jankuwa eddagala.